Olaba nga ndi wansi awo nadde ntereza pano eyo nagenza ova nga omugongo si gwange nga gufuuyirira. Ha! Abaana bapondooka. Studio yafuuse dda akabasi. Abaana bapondoose. Naye baaba bino bisiiwa wengenda okwebaka wensaasidde kubanga olinga apanga emigaati. Omanyi omanyi mumanyi gwa kwasaamigira abantu temusiima temusiima olaba omuntu ng'afafagana n'ebintu owoza linga apanga emigaati guno gulabikira ng'omugaati shuwala tugukuwa ogulye olaba mugaati guguwa ogulye.